bano ebituleka Uganda mutusaasire naffe tetuli bulungi naye omuntu nakuteresa ssente mazima ddala ku mbeera y'ekiro nga bw'ogimanyi n'oli obusente bwe omuntu neyerekereza n'asula enjala n'oli obusente bwe temumanyi bw'asula temanyi bw'asiibye omanyi kimu nti yalinnya ennyonyi kati eno embeera bannange gitulimu mutusaasireko naffe mutubaliririreko mazima omuntu n'asula mu mpewo empewo n'esula ng'emuyitamu n'asula ng'omulambo bannange mutusaasire sente zaffe muzibalirireko kitegeera nenoweereza omuntu akukolera essente nakukolera ekyamagezi n'azirya buli mazima nga tamanyi teteesobola nakutebereza mbeera ekyo gy'oyitamu mutubalirireko naffe sente tuzijja wala wali nakukubira essimu n'ajejemba n'olya nga ajejemba gundi empaayo akakadde nga kizibu ekyakakadde akitunuuza mu ggwe naye nga n'oluusi weerekereza bambi n'osula enjala amanyi oli eno oli mu kucakala bannange mutubaliririreko betuleka e Uganda tetuli bulungi ebyo byange mazima n'olaba kati ng'oyo omwana n'ova eri n'ojejemba olw'okuba oli muganda oba okuba oli mukwano gwe n'akwesiga n'akuteresa obusente n'omukola ebyekyayo gwemusuubira kukola we asula wali empewo esiba emuyitamu azuukuka ku makya adde akooye musajja wattu asula wansi nanga mutuleka Uganda mutusaasire embeera y'ekyeyo yeeyo bwogudde